omukyala asobola okukaabira mu mukwano nga mwezina n'omusajja naye n'akaabira mu mukwano nga mwezina. Singa aba afunye taaki eyo nti wabeerawo omuntu akukwatako bw'ati n'otafuna feelings, ne wabeerawo omuntu akukwatako n'ofuna obwagazi. Ky'ova olaba abaami banyumiddwa nnyo omukwano kubanga bakwana ekintu kye beetaaga ate bamala okukyetaaga n'akifuna bulambalamba n'akirya, bawoomerwa nnyo. Kyokka ffe abakyala tuyina okuyiga emitendera gy'okuwoomerwa ate bo abaami tebalina kuyiga mitendera gya kuwoomerwa kubanga olwedde yali masti okukwana omuwala oyo gw'asiimye era wamusiima olwedde aba amaze okuwoomerwa. Kati gwe bakwanye nga totegedde nti bagenda kukukwana nkya oba next week bajja waliyajja okukukwana, gwe ojja kuba tonnaba kumanya kuwoomerwa okwo. Kyokka oyina okutambulira mu mitendera naawe otandika okuwoomerwa. Gitya? Okuyiga okuwoomerwa omwami oyo akwanye namba ensooka, omwami akwanye oyo mutunuulire omusike ogambe okke bamuyita Moze, bambi Moze ayina nno lips ennungi, awo otandika emitendera gy'okwagala. Bambi Moze, Moze is caring. Abula naeki Moze, buli kyenkubira esimu ekingamba baby awo oli mitendera gy'akwagala ng'omukyala kati gyagenda gyezimba mpola mpola. Moze wana akukisingako ojja kutandika okugamba waawo, bwanatandika okukwata ku mabeere gambe waawo, ajja kuleetera gifuti ogambe waawo. Egyo mitendera ajja kukola ki? Olwo Moze ayagala naawe ofune obuwoomi buli bwayakufunamu okutuuka n'olwaleero yakyabuyina. Kyokka gwe obubwo bazimba buki? Kyokka babuzimbe nga naawe obuzimba. Moze oba olaba ayina enjala embi, zitereeze zibeere nga zijja mu ggwe z'oyagala. Bw'oba olaba nga Moze ayina pule embi ekwenyinyaza, gigule abeere ng'ayambala pule ejja mu ggwe. Bw'oba olaba ng'olina akasaati ke wayagala edda, kagulire Moze akambala omulabe ofitinge emitendera gy'okwagala. Bw'onoomala ogifitinga, Moze waatuukira okwebakako kubanga ye olwedde yali yafitinga ki dda kuba yakyuzinga ekintu ye kyakola ki, bw'anaatuukira okwebakako nga naawe obasse okwagala kwa Moze mujja kwezina mutandike okuwulira. Naye gwe omukyala wonna oba tokoze mitendera egyo nga togifunye, my dear, Moze agenda kukuzina nga towulira buwoomi bwa mukira gwe, kyokka ate nga yaabuwulira era ajja kumala emirundi gy'ayagala. Oba ntegerekese? So bakyala mwenna abali eyo, muyige okwagala, muyige ozimba okwagala. Bwe mutayige kuzimba kwagala,
Chofola wensanji zino. Abachala byabale mye ebyo kuzimba okwagala. Batandika okwekwanira abasajja. Naye nafuna kiri omusajja kyasooka okufuna. Ntegeregese. Enti atunulira mmaze bwati. Namala omutunya n'amukwana. Naye nafuna kiri abasajja kye bafuna. Kyovula abakyala batandise okubakwana, batandika okubakwana. Era gwe mmoze. Bwoga mukwana nono omukyala kwanye. Trust me, oyinza obutawoomerwa nga mwezina, ye n'awoomerwa bitole. Waliwo enjawulo mu kintu ekyo. Osegere.